sisinga bampa aho nomubuza akaliwa nagamba alikanyama bamuwa akanyama nakakekyo kubiringa kyalo walabu alikachere bamusembereza akachere yasembereza kimu alikajwisi ndabeka twisi None babimuwa ndabyo tana ele chanzizo okunkanga ngafuluma enju nga byonna babimuwadde ebisatu yayogedde era oluwalapu I'll fill in ajudde nnyo is full ajudde nnyo akomukwano gwange omuntu gy'oli era nga akabona yakolaga nti nkubuukirize ndekwambaza empeta esembayo ennaku z'omwezi endagaane mu kyaki olw'obufumbo obutukuvu kwagala nnyo mulinnya lya Yesu. Amen. Omwana omulenzi sireka kwatamu alina kayogeddeko kayiseewo bakulu bange bakawulire tata olunaku olulagaano olwo ye luliwa bakulu bange baagala lumanya ze ntumira mukyala ali wano kempera gyolina ya Mutembeeyi ku mukolo gw'oyagala tukole ekisaawa zino kyosalawo kye tugenda nakyo Ulile mbogo, owe mbogo. Chikube wo. Njagala kulaba. Ko my love. Owulira ebintu by'abasoma nti byanjawulo omwana akikubyeo njagala kulaba ku my love naye tubeera mu byalo eyo eba munanika n'owulira kyana nga kigamba tibandeetere ani aliwa my watermelon Have you ever realized that there is a breast without a nipple? But without a nipple. Wakaza kwanga mugole wo bamutwala. Ndanga bitabushi. Asijja comment section. Wajja ko comment section nasiri kyerabira. Abana bayishamu eggali bana bachoko lushinga nayishamu eggali nayo plan yakola mukolo. Nuka munna atuse ku mukolo fo kyokumusanyikira muyishamu eggali. No, what's this? Got it. But hey guys, Auntie Duku Peto dead, so I'm snacking. The sex is the lamp. Almond snacks. Anyways, welcome to my YouTube channel, Dorina Sasera. And this is Love Life. Anyways, umeza umogezi twako mufuna mu 2023. 2024. Is it not last year? 2024. 2024. Not 2025. Or early 2025. I think it was probably early last year. Maybe. If you want to ambula bana watu wa stories, nebitambula ngamba what? Natya n'okutya. Ati nasana bakugendera je nakulabidde katogenda kweyanjula. Abatulaba balungi tubebaza okubeerako mabale ku subscribinga mabale ku sharinga mabale ku likinga. Erinnya ogeziziwa ndimo ogeziwa ku mikolo kwanjula kukyala mbaga kituufu byonna ebyo. By the way, na social media omwogezi ziwa right ku TikTok kwendera okulaba ennyo bw'obeera active. Facebook nakulaba ku net sitira kulaba nnyo si nnyo ku TikTok ndowooza ne ku YouTube na ku YouTube wamma ne Facebook account enemy and because of VPN Facebook eyo yakalubamuko VPN anti je bantu je bali naye ekyalinga luli mino alekati bukyanga nakulaba luli nkibaja abantu bakula ne wagezegezeemu nno ogejja kuti amatama oli bize okwata sente tulina okwogerera kyalinga bwe nali beti kyembeko ku kando akati nabadde ndi awo nga bakuyisa kale sekuyisa mu gaali nnyo naye nga abagole bo bana abali reset bale nabadde nokubikuweereza ne ka video kugambe ng'otrending ende ebbali kati nga mu comments bagamba oyo omwagazizi w'oyo
tajubisiza wowe olina wabatanyumya ajubisa kati yabadde awaana mujo omwo kati ne batambuza kalangaawo wabadde ogamba bunne mbu tukuleetera mpani gwe yagala tukuleetere kati n'agamba my love oba my love nojubisa n'ogamba kati bwe ngende mu byalo abamba gamba watermeloni yake kati ngakwa love kyeyo love banena sese nengenda ku account yo ngo wajjeko comment section banena sese ngawa kuyisamu egali ninga bakati goboli obokoloti abakuddira kubanga I do first of all nchimanyi bachimanyi nti nogenda ba postinga ka snippet ogenda kateekayo naye kakati gwakikoloti just kwa kubanti abantu abasinga baina negativity nyingi nnyo nze nzikiriza buli muntu yenna akirizibwa okukola omukolo kituufu ate ekyokubiri buli muntu Katonda yamutonda mu ngeri eyiye buli muntu tuna mu appreciatinga nga bwali so kati muno wabakoze omukolo musanyukireko leka kutunulira ekyo kibi kyalina obula musanyukireko obusanyukizi naye nze kyenzikiriza nti zi message ezo lwaki nazijjeko comment section babadde tebali ku attacking nganzi anti babadde ba attacking abagole bange yes. bange so kati nga zali n'okubalwanirira yes video nzireke nga zitambula naye nga n'okujja ku comment section because wetabaako nekiwandi badde olina okuwandiika okyesigaliza kituufu era banookomawo nga bwogirabye bannange mba omugole mubi omusajja naye bannange kintu ekyo teri muntu mubi lwakuba nti omuntu ate abasinga okwogera ebyo ebana batalina ssuubi nti baalikola ne ku mukolo beebo bennyini abasajja oluusi abaddeko n'abawera agumusuubiza agujjayo agutegese kyokka temunaagutuuseeko mu kifo ky'okumusanyukirako omanyi ne bayibuli etugamba nze ndi musajja musiraamu naye ebitabo ebitukuvu byonna bigamba oba Katonda agamba kyoyagaliza muno kyekikola ki kati gwe muno oba omwagaliza kibikiriza gaana bigenda kukuddira naye munna atuuse ku kkulanga ero aleese omusajja musanyukireko bw'oba oli musajja naawe kyemmanyi teri mu mukyala ategomba mukolo kituufu beekaza bwekaza ali myaka 5 era akugamba nze nawanika nakkiriza naye nga bafuna mukadde munne namugamba tugende naye akkiriza naye nange ebintabukako ngamba wayi kasooke nkajjeko kuba mmanyi n'okulwanirira client wange yampa simbizi nga njagala ate oluusi nayagala omuteekeyo kati gwe vibe yabadde gwabadde ng'omukakesi kubanze babidalo y'omusajja ng'ali happy yade nabanaga buntuntu nagamba nze nnyumiza ate abaddeyo wabadde mukake omusajja tewali mukake omusajja yataye musanyufu ng'omukazi bambi tewali mukake naye yezembeera ze buli muntu alina enkula yiye bambi omukyalo oyo mukakamu nnyo nti nenjogera ye ng'omuntu alina ensonyi era ne ku mukolo ogwo yali mu bantu naye ng'awulira ensonyi ye enkula ye ng'omukyala alina ensonyi so n'abantu abangi abatya kati ekyokola ekituufu kyamubula n'atandika tunula butunzi naye nga lisanyu yaliina koza olwa vidiyo ezasooka wano ng'ajja bw'ati n'okuyimbamu yayimbamu ne jasi kyekikula kye nga ye muntu atya abantu atalinamu ku nsonyi ate nze sikiririza kozi natwala kulumu omugole era yali alina ensonyi nengamba omukyalo oyo tonywa mwenge yali anywamu ku mwenge nagamba nja kunywamu ku kenge mbufune ku gunti mbike ensonyi omukote gwamulema yafuna omulundi gwali ogwo ngali munda yavula bwavuzi so kano nze sikiririza mugole yenna agamba nti ninamu ku nsonyi njagala kunywa omwenge embuzeebuze abantu jangu nga bw'oli oba otambudde butambuzi olunaku luba lulwo kola kyolaba nti kyosobola naye abantu baagala buli omu abeeringa omulala bwe yali ono enkula si yemu nti onayinza okuba musanyufu naturally nga ye talinamu nansonyi kyekimu n'abaana mu kiraasi tubeera ku zi speech days zemudiddi naye nosanga ono omwana enkola yo zibadde mayimu namayiminga bulungi ate okusinga aliwo olusinga oluyimba lubadde lutya lumu so buli muntu alina enkula yiye omugole yali musanyufu nnyo kuba nze natuuka nako ne mubuuza nti mugole are you fine nangamba ngezezaako okwegumya naye abantu kyabatya yagaininga confidence ndowooza ku luuto yasembayo byasinga okutambula bino because balabako wano muhagingi hagaleeta ya kitundu kitegeera so okugira nga balaba omusajja ne bagamba ono omusajja yeewasizza bananga boogezi bano balya zandi nabadde birabira ku gudi endala gibabisabite kati nekyokubiri kati ekyo teba tekikumenya like bw'ofuna omugole nkitegedde tuli banjawulo naye bw'ofuna omugole like toboogera kuno mugamba kale soka tukwemu time ngeno bw'oboogeza ne ku vibe oba ogamba it's okay kasali bulungi kakati
manyi buli client ngeri jaze gy'omutwaliramu. Bw'ofuna client wa vibe obanga yine nyimba ze kuba tubakoledde bangi nga n'ennyimba zonna yakola practice y'ennyimba ze zagenda okukola ng'era zirina zonna ziyimba. Oyo muleka n'ayimba ennyimba ze zonna nga bw'akola. Then bw'ofuna ono ye ng'olaba alinamu ku nsonyi. Era jasi bamukubira music najja n'atambula n'ayagalamu kyagadde kino paka wali mu bifaananyi. Ne bamukwasa ebirabo bye baleese n'amaana n'akola kino n'addayo n'akyusa. Era kwoyo bwe twali bwe tutu. Mpozi moment eringa emu gye yagambako nti oba ng'oyayimba mpozi ng'agenda ewa taata we ng'atwala omulenzi okumulaga ewa taata we. So naye nga nze tekimmenya because oliwo abakusasudde kukola kitegeeza ate akusasudde omwogerere ebyandibadde alina okukola oba okola ebyandibadde akola. So gwe kasookola omulimu gwo n'olaba nga ye tavaayo takyamuka gwe kasookoza omulimu gwo. Ate si butakyamuka just ze zibeera embeera ze ye ebeera enkyamuka ye yebeera enkyamuka ye awo aba asobola okukoma. Kati wali ofunyeko okugezeko ku mukolo omugole n'aganirayo okuvaayo mu kisenge ng'ovuddeko yo kale byagaana ng'ate sente waziridde ate njagala gendako yo perspective kwa naye bali bakozesamu eggali naye mu bulungi. Nze omukolo gwe nakolako omugole n'agaana okuva mu kisenge naye amaana n'afuluma ku last moment. Baali basiraamu kati nga tebakkanya ku mahali ng'omukyala yamugamba njaga kusabiraawo. Omukazi bwe yamugamba sajja namugamba mbulira amahalo genda kwagala gasente mmeka n'agaana ku last moment bambi musajja wattu yeemazeemu ng'omanyi omukolo oyagala otwale ebintu ebingi kale bo bali beetegeera kubeera tebanyi nti fe baakirafa olowooza nti kibadde kibi kuba omukyala yagamba sigenda kuvaayo njagala mahale gasente bwezita ate nga zaali ziwerako. ng'omusajja bamutaze na sente baamala okukola omukolo gw'okuzaala ne tusigala mu nnyumba essaawa ezi nga mwegayira mukazi nga tebayinza kuwoowa nga tetuyinza kulya nga tebannawoowa. Omusajja n'akuba amasimu fena abaali mu nnyumba ne tukubira abantu twalese mu kibuga amasimu weereza ku sente naye ng'oluusi buli musajja yakuba naye nga bakubira abasinga obungi amasimu tegaliiko paka wetwegayirira omukyala n'akakkanyamuko kati abaali munda ne twekwatakwata tukuba ne wabweru basindika ze basindika ne ziwera ne tumuwa naye nga ziri ssaawa ngezi actually omugolo yafuluma ne luutu eyasooka guli omukolo gwali mulungi n'omukyala alina vibe n'omwami yalina vibe like baali basanyufu nnyo naye yafuluma luutu esooka nga ziri mu ssaawa 12 kitundu nga mutandise n'okuzibaaziba naye ng'embeera yagikalubya twate essaawa ezi naye ate ali munda tamanya kibadde munda. Omwami bwe yajja nga afuluma n'omukyala nga toyinza kukkiriza mbeera ebadde munda nti ebaddewo baali basanyufu nnyo baakuba pate. naye ze simanyi kyamanyi we baddayo baali beetegereza like bali beemanyi kati mwekatayo omukyala yavaayo asagamba nakugamba nja kukanulira nja kukamula wali maaso g'abataata wali wenyini ne baseka n'okuseka ne batumbuka ne baseka era batuuka okuvaayo nga ogamba omuntu ekibadde munda takikkiriza baali basanyufu nnyo nga bwekiwulira nga bali mu tenti gwe mukola kyawa bali mu tenti abalinze bw'olina kubuzaabuza bakakanya nti mulindeeko tumaliriza bya muntu wabula mulimu gwabe si mwangu nno mulindeeko tumaliriza loza yekka yali alinga bali muzannyo gwabe kankitwali namuteramu embeera baali muzannyo gwabe era kimanya at the end of the day loza era kimanyi nti omwami yesi niwataziginaawo awo naye alinayo abantu basobola okkubira nezikolaki banagona bino byenalingenda okubuuza nga gyalimbawo okulaba like waliwo embaga giringa embaga emirundi ebiri ze nalaba bali ku mbaga omukazi omwana n'akutuka omuwala owokubiri bali awo bali ku mbaga yakafuluma omundi ogwokubiri omugosi okubiri ebbugu mulingi atandise okutuyana uyo akutusa oba yakutukira oba akutuka nkeera waliwo omulala yakutuka nakulu embaga naye kiba kiki ekyo waliwo batunyumizako gundi yeddogo n'entya n'okutya nanti kakati netambula vidiyo ebalo kyebatunyumizaako awo negamba kati ku ekyo manyi abantu bangi bakutuuka enkya neggulo bo bakutuuka kituufu si ku mikolo kukola kuba nti kale wakutuukira ku mukolo kikola amawulire definitely kubanga tuba tumanyi lunaku lwe badde oyinza okusanga lunaku lwe bwa bulijjo tulaba abantu bangi nga badde atambula n'agwa n'akutuka ekituufu twali ku social media okulumu waliwo ono omukyala yali ayogera oba yali bali mu meeting yake yes nga yeebaza gundi n'akutuka so yes tuganye eddogo mweriri naye oluusi abamu baba n'ebirwadde waliyo ekirwadde kikwata abantu kandi nze nali ngenda ku mukolo lumu tiyalina mugole actually
tusimbudde tugenda ne timu yakawasa tugenda tukolera briefing mpita abantu bajje tukole briefing omukolo gwalina olaba waneeno nti town waliwo abantu bangi trading center kati abamu bali batudde ku maduuka abalala bali eno naye nga kinga olaba ekifo kino kati abali eri bali mu byakulya byabwe basale kuba crossinga bajja omulenzi yali akrossinga yalina ensimbu mu crossinga bwati ng'ali mu kkubo wakati ensimbu zamukwata nezimunywa nezimukuba chance embiwe yagwa waliwo ejjinja nga songo n'alikubako omutwe n'aguyita yaddangu so naye nga tewaliwo kyalo nti bakyali ki naye buli omu yagamba nga ekyo kirwadde kitera okumukuba buli omu ng'agamba tekimukubangako mu budde bwe kibadde kireero omu n'agamba nti yamuyise ku mukolo bwe buzibu obuvudde nti bw'asanyuka ennyo kimukuba bwanyiiga ennyo era kukikola obuzibu bwava ku kusanyuka nnyo okola olunaku mbi yasanyuka nnyo olw'omukolo gwe yali akolaki ogwa muganda we yagwa wabi kati moyo scenario wekibaawo omukolo muguyimiriza ebyo ebitasobola kuyimirira mu kaseera akasembayo kuba kati fenze twafunako accident n'omugole nga tugenda ku buko nga ndi mu maaso actually nali mu motoka nali mabega kati nga omugole yali avuga mwennyini kati bino abantu be bagala okuyisaayisa bineno natukiika emotoka bajja beegoba natukiika emotoka bambi musajja watu mu kulwana nayo mu kugiwugula bw'ati yaserera busete kyapyama twali mu kitoogo n'agenda n'agitemeza ekitoogo n'ekitoogo omanyi va ku bitoogo motoka okutomera tutandikiranga wano naisibiranga eri naye nga yayerula ekitoogo ng'oyinza okulaba bayisizaawo kamashini ke kalimi naye ne batusikayo naye obukenke eri ate gyo kannammwene embeera buli omu yavaamu nga talina tebawunduza ezirabika naye nogenda okola body check olabe kiki mukoseddwa munda naye omugole mwennyini nkera nitukuba pati naye abeeka ne twabagamba nti oba kiki omugole bamunyumiza omukolo gumaze kuggwa tetwafunye accident omwami yennyini yabadde ataavuga so kati bizibu bingi bibaawo mu mikolo naye ebisinga just bivanga tebijja nti bizirwa bizibu bibeera mu mikolo bijja nga kibadde kirina kuba oluusi abali kukuba abalala bakozesa obyekkubo nga babikuleetedde kuba kati ffe twali tutambula bulungi naye bana bebajja nga bapaaluuka ebyabo bali hayiwo zimanyi yalaba ekinnya mu maaso n'agala obutakikuba mu kukisa ate ndadda sayidi yaffe naffe mu kumuwugula obutamukuba yalina giyingiza kitoogo aino namanyi bintu bigenda bikyuka ennaku zino mu kwanjula mmanyi nze ndabalabako ebimu ku bimu kakati ndaba kati tema ensingo yeri ku kati alina okubuuza ko genda ku kwanjula naye bambe olaba ebintu kakati biki ebyo like kale nkimanyi byakyuka kakati oba baliwo just kwetataininga kati nogamba akati mujja mwetataininga ngaomugole wakyusa kakati kubanga ndaba n'abakadde balinga babibako ennaku zino abakaddeogonukanga ali mugomesa azina ebintu ebyo kyezikiriza nti waliwo empisa ezijja ne zikyuka mu bintu ebimu naye empisa bwejja nga abadde tetattanye oba nga teweebula tevuma ogireka negenda mu maaso kuba tukize tugana emikolo gyedda tegyabangako music nti music teyaliwo naye singa yaliwo bandi mukozesezanga tineze ennyimba sitayiri ennyimba ezayimbibwanga edda zaali ezo era nazino singa ze ezalwera bandikoze eki bano bali bazikozesa naye ffe omulimu ogwaffe era kyova nti ebiseera ebisinga briefing yeetaagisibwa mukolo abaana nobagamba ekyokukola yes ne bazina amazina agatabayobula ekitiibwa oba agatakola eki kate nekyokubiri nti embeera y'ennyimba ebiseera ebisinga ezijja nti abaana osobola okwogera nabo naye kati dijja kuya akayimba temansingo era neyajja kuteekawo munaakola eki embeera byennaku zino lenga naye bannange okwanjula tubeera mu mbaga oluusi nosanga n'abagola oluusi begezi mekigashoboka so kati just gwe ekyokola butalaba nti embeera esajjuka ate siba bakikole nga kati ninyuka nyuma okusinga okuyitiriza era mubamba naffe abayitiriza naye olaba nga embeera eyo ezze fukola ngamba dijja kolaki music mulekeza abayimiriza nomala otereeza embeera ero ne beeyongerayo mu maaso kati waba bino siba tulaba ku social media bawala nga batuwa stories nti ono omusajja yakanjula abakazi balinga bameka naye amala n'abasuulawo otegaze ku mukolo katugambe mukasajja nakubukungerusi nga togenda lijja omayize stories nziraba kati muli nengamba lijja mubuuza lumu
N'ogamba n'olina guno kane kunti abakaveri oba gogamba wayi leeta ssente ayo nze nkola ekimbaayo kakati katugende tulye ssente fe ebintu ebyo onewenzeka ndabe ali ngukoze polisi nange nkola bukozi mikolo genda kola mu comment section ngejaba mumanyo omusajja nga bagamba oyo omusajja yayanjula gundi ninga polisi gwado mutamundi gusokola ki kati abantu banene polisi babeera bagezi omanya nti nakozesa gundi anoonya omulala baddamu ate kati ekirala ebiseera ebisinga nti abasinga bwe bayanjulira embeera internet yakola ki teyalingawo so kati gwolaba ekivuddeyo manya ab'okukyala bamumanyi be baleeta information yeeyo bagamba ono omuntu mukozi waliwo omukolo gwali gumu gwe nalaba naye sinze nagukola gwali ku tiktok omwami omu yawasa abakazi babiri weekend eno yawasa mulala neyaddako yali mulala naye embeera yali fine because yali musiraamu era buli omu yamuwa n'amusasula buli omu yamuwa kyali alina okufuna so tekyakola nnyo mawulire naye era nga bamanyi bainulozibwa ku tiktok era bakandi bakyogerako naye baba abakazi baali fine nakyo nga bakimanyi omu yamwanjulanga leero n'amuwoowa olwokubiri next weekend naye n'amwanjula era n'amuwoowa naye nekirala ennaku zino bano abasajja bamu batulimba nga mufumbo naye nga ayagala kwanjula n'apangisa aba basenga ne babapangisa baani jjukira waŋŋamba gwe twasobe luli waŋŋamba muno wayiga ennaku zino osooka n'oyogera n'omugole buli kimu n'oyogera naye kati details bazikugamba ntugamba bayire bano bapangise tokisussa oba zisimanyi zikola otya omukolo omupangise nga bapangisiza abantu abo basenga abaani lwawo gikola sijja kulimba era ebiseera ebisinga ogiramu eyo embeera tumala kunoonyereza kulaba kituufu lwa nsonga nti singa bigenda mu bukyamu biza n'okutwaliramu okwonoonera erinnya oba ne bakonoonya nti gwokola emikolo egy'ekife wabula ebayo embeera etuukawo ekyamazima oli talina bantu kozi abantu bangi saa zino mu Uganda mwe bali bangi nga talina famire gamba n'abamu nga tebagala kukimanyi abantu abasinga tebagala nnyo genda ku mikolo nga tebalina famire kati nze n'omukolo gwe nakola omuwala muzadde we bwe baali bazze mu Amerika bali bawangalira mu Amerika nga bajja Uganda naweereza kifaananyi ndi mu kujja Uganda omusajja nyumya emboozi nti omwana oyo bamulekako yapo abazadde bamwerabira batya ku kisaawe abazadde ne bagenda oba basuula mu nsuula tewali yamanya kati just waliwo omukyala yamulonda n'amukuza yatwala omwana oyo naye omwana anyumya nti omukyala oli teyalina mwana ali teyazaala era omwana agamba ebbanga lyabeera n'omukyala oyo tewali muntu n'omu yajja kumukyalirako so kati omwana Katonda namubuleesinga bwe yakula yazina amagezi n'asoma ku zibasaries n'akola n'afuna omulimu n'afuna omusajja naye nga mu nsaali emu bwomu talinayo wakika kyenda gwakola ki gwamanyi kati of course afunye omusajja amunyonyedde embeera gy'alimu siina wa famire yenna namubulira sitole gye bamuwa naye nga ate musajja amugamba nze njagala kukola mukolo so kati bayo embeera yo ng'ekyamazima mufuna abantu abakulu babiri obo bazanye kasa kiba nga kitegerekesa like both sides nti omwami ategedde embeera eriwo n'omukyala embeera wagitegedde nga tolagera kifunamu obuzibu omudda ekibeera ekibi famire nga gyeri nolina opangisa nakyo tekyandibadde kibi naye ekibeerera ekibi kubanga abantu bangi lwaki bagamba nti kiba kirungi okwegejera famire okimanyi nti abaana gyebajja singa balina ddalu lyeribasumbuwa nga bazadde tebalina buzibu naye talina buzibu n'abantu be ejja singa kola bintu byakiyaayi byakiyisa mu lujja kiggwera eyo kati omuzadde oyo bwakimanya kiyinza musanyusa nakubuuza bino kibanyi bikyagenda mu maaso musajja bagamba ewale kati kanze nva kabali nagamba ekabali wala topangisa abantu anti bakola omukolo gw'omukyeze mbeki wabiwuja bumwagenda mu hoteri no teyali hotero baki bali bagamba hotero teyali hotero yali gardens mwapangisa gardens bona baloza hotero gardens zonna abantu bakola emikolo naku zino mu gardens nge kyemmanyi kuba bw'oba olina abantu nga bangi nga compound yo amatono because osoka ontundi antu ogenda okwaccommodatinga gwolina banajjaawo ekisinga obukulu kasita mukola omukolo gw'okuzaala muzaalidde waka because gwe mukolo guli main bino ebisigadde abantu bibalaba kuba omukolo gw'okuzaala ne bwe tuba tugukolera munda mu nnyumba era very few people bayingira munda omwami ayingira n'abantu nga 17 ab'ensonga bamukwatirako ddala tekimu n'omukyala ku saidi ye nti bataata babaawo ab'ensonga kati abantu kibatamanya ku mukolo gwa Beki nti
wano mu garden siwe twazaalira omukolo gw'okuzaala bamukolera waka kaido tebabimanya just wano twaleeta nga unagamba nti omukolo guno gw'ensi naye nga ogw'ennono n'obuwangwa bwakolebwa munda tebamanya eno nti space yali eriwo esobola okukola kyokumala abantu abali kugenda okujja bali ku mukolo gwe of course yayita abantu abalaba tulabye emikolo mingi kasooka omukolo gw'okubiri Mukisa Properties olwalaba omukolo gweyo oyo mugagga bannange twagukolera mu kisaawe bannange naye nga era Mukisa ndowooza kino kyali ekisaawe kyewaabwe kye twakolerako omukolo kati nga omukyala we bamuzaala oba walinga ku rawundi wali ng'oyise olone kwira eddaka eri kozi ng'ovuga eddakiika nga 5 ng'oli mu mmotoka okutuukayo naye twatusooka ne tugenda ne tuzaala nga twakatuuka twamaliriza ne tuvuga era ne Mukisa kyemmanyi nti singa naye yali setting nga ya mu kibuga andifunye gardens oba hotel naye because nti kiri kyali kyalo ekiriwo kyonna kirina kuba kisaawe tugikoze ningi nga gikoleddwa mu bisaawe hotels azirongaazi guno ogw'ensonga ogw'obuwangwa kasambu gutwala mu nnyumba ewaka gwe gubeera omukulu naye bino ebisigadde that's why era bagamba ne mu nyumba muvaayo ne mudda wabweru kubanza olujja lw'ewaka n'olwa gardens tewali njawulo eriwo zonna ziba nzija so kati ekisinga obukulu bwe guli omukolo nti era ensobi eyinza okukolebwa singa muzaali ate mu kidaala awo era nsobi naye era twagenda tukola omukolo gw'okuzaala munda just twakuba nti abantu byo tebaabiraba ate tuyinza nagupositinga because guli gukolebwa nga gwa nsonga gwa buwangwa guba gwa nnono nti very few people balina okukimanyaku what is taking place so naye kati bo batunuulira kino oli kamera zamuteekako nyo amaaso gaali mangi oza bayagala buli kimu kikole kibere nga bakiraba and of course kyali kikiyinza kusoboka bo tebatwala kyabwe tekyageza nayemba okeza namba nabantu nga betuba tubawala nnyo bakirabe mu kyalo baleete eno kakati ngafune common ground mu kibuga nzekoze emikolo mingi nga families balinamu mu kibuga oluusi ennyumba ninga bina compound kati nga bwolaba eno nga katono obujjamu emotoka nga 2 emujjamu emotoka nga 2 nekika because mukapalo sanga omuntu alina compound esooka okuteekamu omukolo gw'ositinga abantu abasukka 1000 oba like 500 batono abantu balina compound wezito bakulu batu naye tukoze emikolo mingi nga mujja awaka ne mukola omukolo gw'okuzaala then after ne mugenda mu gardens oba mu kotero ero nabagikolera ewa neighbor ng'osi neighbor alina compound kuba neighbor n'oyogera naye naye era wadde kyakikoleddwa bwe kityo era tusooka wa ewaka ewammwe gabeera amakala abazaddewo mufunire emikisa lwaki bakkiriza nnyo okugamba nti olina kukolebwa omukolo gw'okuzaala gulina kubeera waka because wabeera emikisa gy'abazadde so era kyobola n'omwana omulenzi nga tugenda ku mukolo gw'okwanjula naye n'omulenzi aba alina kusimbulira mu bazadde ewaabwe abazadde ne bamuwa emikisa gyemuwerekere mu mukolo gwakola kyobola n'okuzaala tulina kuzaalira waka emikisa gy'abazadde gikole ki oba gy'abadde gikole ki then mugenda awalala awanene ekyo tekiriimu nsobi kiriimu nsobi yonna kati mu sizoni y'enkuba okikola tewala wetulabangawo ku social media nga mukuwano tenti bazi maiza buli kyenda buliso nanti gwe gwensooka okulowooza okujjukira nanga musajja wattu nga bigenze obakekeyugize tentiziganye mama nga tuwaliwo scenario ng'oluusi omuka oluddewo okutuuka nga batudde dda mba mulio nga balaga nti omugole omukono tama kutuuka nogolaba kyokka nekuba etandise nga balaba ebisiraane biki so oluusi nebakolako omanyi buli omu akwata buvidiyo eyo netukulengera oluusi ngaoyikuta omuzindaalo oba ogamba nze simanyi kati okikola otya by then like simanyi kakati kiba kifudde awo waliwo omukolo bayamanya manyi tukkiriza nti fenna tuplaninga kyekimu era planning emikolo nga giri mu mega tents era planning emikolo nga giri mu normal tents ate nga olunaku lwa lulina okuggwa so nkoze emikolo mingi naye ndowooza ogusembye enkuba yali empitirivu ennyo twali mu kawempo kati twatuuka enkuba teri kutonya ababuuza ne babuuza ne bamaliriza ssaawa y'omugole twali manyi enkuba gye yava ng'omugole afuluma bw'ati netubuuza omugole like tustopingemu tulekera onagamba nze okufuluma era ne bamuwambuleera nagira kwambuleera n'omwami tumwambuleera naye akaseera katuuka omwami nagamba mugiteeke ebbali netubeera mu nkuba ffenna abantu bonna nga bali mu nkuba era
Nemune Katonda yasaasira koza yatonyedda kikando zalinga 2:15 n'ekya ningira ffenna tutubye nenga tejatulemesa genda maaso kati mukama wa kugambye nze nina okufuluma gwogambe mbuze kudde ku muzindalo you know ate nkuba ate make up yagambe tufulume yagamba zoja yatugamba bajja kunzizaako mulala nga nzizeeyo ye naakuba pati lunaku lubeera lumu mu bulamu teruddibwamu so kati botakola kyoyina kukola baba botaloyagaliramu who knows nti yanditonye paka kumaja because nali mbaddeko ku mukolo omugole teyafuluma that's why nti biseera ebisinga twencouraginga nnyo abantu omugole yenna n'akola omukolo nga tonaba kusooka kulya yes kiba kirungi oba kyali kyabuwangwa oba kyabuwangwa nanono omwami yenna nga tanaba mukyala kujja kusooka kuzaala musajja naye tukkirize tugaana lwo empisa ezijja nga ziyamba ate bakiraya nti aziro nga zosigadde okumya ennono n'obuwangwa kuba nze ndabye abagole bangi basuka mu 3 nga tebafulumyeko wabweru olw'embeera y'enkuba so nga toluusi obudde wano ku makya bubadde bulungi obugamba nti omugole yandize n'akola ki n'afuluma then muddayo naye kati embeera abasinga obulungi baagala omuntu okakubuko ababuuza basooke bajje senga ajje olugjayo omwami amutwale straight mu nnyumba ate jjo mugenda mu nnyumba programu y'emmere eba eyingiddewo kati just imagine omukolo guliko abantu 7 abantu 5 abantu 10 okubagabula bonna baggweyo buli omu alye saawa ngezi muntu sesaawa 6 olusi 7 ababuuza tute saawa zo si 8 gatakeza emmere 2 10 11 kati obwo budde enkuba bebadde yakutonnya wane bebakwatiriddemu ebbanga libadde nennyo kubanga tenakola so nga ono omugole singa bayazzeko omulundi gumu ne bwetonya tabana buzibu naye nze nakolako omukolo omugole nga twakayingira mu nnyumba bwetu ti nasobola ne bagamba bannaye budde mu bulaba bubi omugole yandizze agamba omugezi yali wakaso yali avudde mu kampunda nange ndi mu kampunda so nga yakola kyayaganda nga boyi taata tukyaziza sijja mukayanya netuyingira mu nnyumba nga twakayingira bwetu ti n'omukolo gw'omu nnyumba tegunnagwa n'abantu bwe tanaba kulya mmere enkuba yatandika yakya saawa 12:00 niba kati omwo enkuba ekyatonnya twayita omugole tukamuvayo mu kisenge n'omwami wano kadiko akali mu ndekakoleddwako bafuna ebifaananyi byokka era onkuba olwali okukya bweti twaleeta buleesibirabo nga tusiibula wabweru wonna waali wafu enkuba yalirimu nemukoka nereeta ebisooto buli muntu ejjamu nenga tunafungiza bufungiza bwati enkuba yajja n'ebisooto baali kaserengeto ngeri waggulu kasozi nekuŋŋanya mukoko era nagweramu oba bitenti ebyamusibanga nga kulubu abakomwe baali batudde bakuba biboodi nyendo zala nawojjukira ekyali kiko amazzi ne gayitamu bwegati nga bonna balinnye mu mazzi bwe bati era omukolo olwakya n'emmere abantu asinga tebaalya olwalinga okubanga eteerateeramu embeera bweti abalina emmotoka balinnyanga bulinnya nga basiibula ebintu twayita abaana bakyalo be babisomba kubiteeka mu lujja so embeera yantuuseko emirundi zange 3 abagole nga tebafulumirako ddala naye nga oluusi wabawo time gyewandigambye nti bajje bakola ekigamba tusooke kulya okulya kutwala obudde okulya kulungi naye omukolo nga gw'abantu bangi kubanga abantu kali namba eri juka emikolo gyedda lwaki nti empisa eyalingawo abantu bajjanga ku mukolo bantu nga 2-3 so nga tewabansobola kyo bakandaliriza tobagabula mmere kati abantu akola omukolo abakoboka bali mu 2-3 bakoboka abiwaka bali mu 5 ddala ogambe nti bamali kusooka kulya omugole munda eri my pressure gyabaako kati kino kyalo kikamibwa ekikolo kati okiyiseemu nnyo ate ne kati bakyajja leeta abantu okikola otya kati kyekyaleeta kami tukola ogwaffe ne tubabuulidde ddala like ntubagamba ekituufu ekyokukolebwa omanyi ze kinakkiriza kiri kimu nti gwe bwokola omulimu ogugwo nobanyonyola buli kimu kyonna nobabuulira obulabe obuyinza obuva mu kutuuka leeti n'ebirungi biyinza ova mu kutuuka amangu naye oli waaba alemezaamu toba nakyakola saawa zatuuse ze mugenda mukolaki naye ze kyera kyensiba mbagamba nti kirizagaana bonna abatokedde ebyandikoleddwa mukola ebingi byonna oba okoze eki oba bisazizza because akaseera katuuka nga tukola mukolo okuggwa oba ntegereze manyi eri okukola ekintu okunyumirwa n'okukola okuggwa katola akaseera katuuka
ngokola mukolo gugwe buli muntu adde waka kubana abantu benyini abajja n'abaka bawerekera tiimu y'abako ne muntu ka mukolo saa 11 bote bajja kulaba nti twatuuse leeti era bagamba ti mugezi nga tuluyisizza nenga bubabuuze twayingidde sawa mmeka luma ajja gamba nekituufu kati eyo omusajja eriyonze twatuuka ku mukolo zaali saa 11 kitundu omugole tannafuluma omusajja ambuuza tuva wano sawa mmeka nemubuuza mukama wange omugole alina engoye mmeka nya kati gombuuza tuvawo sawa mmeka nga nemmere tunaba kugirya nze kuddemu ntya olajja nakugamba lwaki tebisalasalako ebimu naye nga tulina kyoyinza kusalaejukalwa programu omugole yapakisiza engoye mmeka nya ate tunayagala kituufu kati gomugambye nti olusembayo luleke ayinza okunyiigira kale ate sizikugwa ku mukaaga naye engoye zonna akoze nga zonna azifulumizza baziseera azitaddemu sente ze kati gomugambye muleetako olumu obudde bugenze era nze nkigamba nnyo abako nti ekyamazima ebiseera ebisinga sayidi y'ewaka bo beeteekateeka ne bebeyaseeti yesobola obutuuka nga tuseeka ate yebadilayinze ko nakyo tugikozeko mingi omwami n'akeera tuluseeka ne badilayinga naye wabawo nebadderenga okutegeka ekifo tenti biki ne batandika leeti dekoreta nabo oluusi waliwo decorators atuuka leeti sente simanya wa saudi nga yatuuse leeti bibaamu buluusi naye nga biri lweya sayidi y'omukyala ebiseera bisinga sayidi y'abakyala babeera seeti emirundi egisinga obungi era ekiba kibaddemu kibaamu lumu tekisiri nnyo komoni naye sayidi y'abaami banakisukka batuteeka ku bunkebkisinga okuleeta obuzibu ogamba nti nina gwe nninda olwa tubeera mu meeting lina eyama obukadde 6 neyama obukadde 12 niyo eri waba yeyamya obukadde nabakwadde obukadde 5 nagana okukwata obudde muleke akusangeyo kuba eri abagagga bagamba nze nninda mugagga wange siyinza kusimbula nga tanatuuka because yamuwa ameka 5 atali ku lunaku lwalutta omuntu akwagaliza wadde yakuwa sente nene obudde abukuumye embaga ne kutegedde nze emikolo egisinga gye ntuusemu leete ogenda okuli omugole agamba nina gwe nninda ogenda okubuliiza gwalinda nta mugagga we omugagga muleke gwalinda tuyinza kusimbula nga tannatuuka oyo mugagga ono omugagga w'omukampala awo omusajja waalinnya yalinza munne naye ku mukolo gwe twatuuka ssaawa zaali 11 naye nga ninaga munne gwalinda bonna abagagga naye yagamba nze ono nga tannatuuka ate tuyingira ebbiri mugamba eki kale kati nga waliwo bakuba bagamba tujja kati bw'atagira ddala okola oti ng'ani atazze omusajja nga tazze kale abantu fe omulimu ogwaffe kulaga muntu kituufu kyakukola naye alina okukola final decision naye kyali kikutuuseeko n'atagira ddala omuko nga tobuse nti wabulidde omuko nga yatazze omusajja n'atajja nga ate omugole ali muli alinze sinnagufunako ogwo kamayambi sinnagufunako wakiri bajja leeti ate si tebatuuka leeti ate waliwo kanti kwasembayo tugamba lina ogamba bwakiri nti singa abantu bamanya nti wakira ne wajja leeti nga zze wenza ogamba atajja eri emboozi gyenakunyumiza last time naye ate oyo ye yakommunicatinga twali tukisuubira kuba yatugambirawo tiyo yatugamba ensonga eyamukozesa ekyo oyiye yategeeka niyo eri omuka alinza n'abagamba nga n'amasimu tagakwata so yaba disappointinze omuntu naye nagambye nti sigenda kujja because of ANBCD oyo oba okitegeera ebintu bibaleeta ennaku zino bayita bintu ki ennaku zino waliwo olengera omukolo kale kitegera bala buli omu n'ensawo yo bakyekitiisa n'abantu okubasa balina olugezigezi fe abazze okulaba tubeera ne mu vidiyo ebiseera ebisinga abantu ekibalemu okutegeera tigina emikolo tugenda okugikola ng'abasinga obungi bamala kugenda ne families tujja kusanga famire oluusi nga balina ebisinga byonna ewaka taata akugambe nze sina kyeneetaaga kya bulijjo bula kyoba ogenda okukola gwe ne mukyala omwetegekera omukolo gwammwe oba ontegedde bulungi omwami n'akwata miliyoni 5 oba 10 ekyandigwiza ebintu ebijja ku buko n'abiwa omukyala byonna saidi y'omukyala tagisumbuwadde nekinti ate muleeteyo eza diko leeteyo eza sawundi zonna omwami nga zikuta omulundi gutya eziteekateeka ewaka mu kulya ndongo bifaananyi nga bimanyi biteekateeka omukolo omwami nga zikuta omulundi gumu so last moment ng'obutagenda nga lonjereere nafunayo sukale obusawo nga 2 sawo nga 3 kesi y'omukyala okitegeera kati gwe ate akitegeerako n'ogamba omusajja azza ate naye omukolo gwa buvunaanyizibwa
then yiyo n'embeera ey'okubiri nga yes kubera abazadde agamba nze situndwa mwana era jagamba omwana kyonna kyolina mujja tukoleki gwe mpa kyonna kyowulira nti embeera ya TikTok eno yajja embeera ya social media yajja abantu baagala okubuukira gundi wabuuki naye nga buli muntu ali supposed kola ekijja mu nsawo ye because ogamba okubuukira gundi wabuukire osomaliza ng'olidde amabanja mukolo ne guggwa ate ne bakusiba oba oluusi n'obufumbo ne buggwawo omukyala amazeeko stress kaseera poliisi esiba yeewuuba ewaka mukyala n'anoba waliwo bambi eyagamba omusajja yatugamba juze yatunyumizaako n'agamba kati ye nekati akyasasula looni kyokka omusajja yanoba amina omukazi yanoba bingi nnyo nange nabe mmanyi bali ku looni bazisasula nga omukyala yagenda ate n'ekyokubiri kati mmanyi n'abakyala oluusi bavugama abasajja speed waliwo yangambye mbuno tulekerawo kaka abasambufu abakaka embaga okulimba kubi gamba bwate bwe temuzaagala kulimba kubi butubakaka omwami n'omukyala omukyala agala nnyo omukolo okusinga omusajja nti fe abasajja ebiseera ebisinga tuba tugwagala naye fe twagala tukola ekintu ekiri ku bajeti yaffe oba okategeera naffe twagala emikolo naye nagamba nina obukadde bwange 2 kanzanyisa obwo naye kati oyinza okudda ku saidi y'omukyala ngaakulaga gwogamba 3 ye alabawo 8 kiyinza okumala kati oluusi naye amukyagala kunyiza mukyalawo n'omaliriza nga olidde bulooni osobola okuba nga ofitinga mu bajeti y'omukyala gyakolaki ate jjukira bano abasuubiza abamu tebasasula kugamba nja kuweereza sente n'atasasula kiyinza okugamba omuntu oba naapulaninga omukolo wetaaga okuba nga olinako 70%. Omanya nti omukolo wetaaga gwa bukadde 6 beerawo 8 gana 2 otandike wano bwe kiba kiganye tuyinza kubulwayo 10 sigega 5 kitegeeza oddamu n'osaasala bajeti yo oba ku byojjajjamu n'okendeeza oba ogivuddeeko na kinene nnyo because oba draftinga budget mba byokozesanga byotekamu nga byalakizale nga nekyo tekiriiko omukolo gujja kuggwa kitegeeza buno busigadde 10 ng'oyifunya 5 omukolo gutambula bulungi tubeera disappointed naye omuntu gwe sikkiriziganya naye mbonina emikwano gyange migagga olina million 2 ku akawunti mwotandika meeting n'obateeka mu gurupu bonna nze nali mbirabyeko nga talina yadde nga manyi ab'emikono bagenda okukola embaga talina wadde n'ekikumi oba nze natuuka kuseera ne mubuuza n'ekyamazima mukolo tugukola gwe ng'omukono nyini mukolo olinawo mmeka esooka tugamba alina 5 million 5 ng'omukozi zitagamba kale nebeeyama kati ku ssaawa esembayo abantu bagamba ye kawasa ffe tusasula yenga tuletayo wadde n'ekikumi ng'ebula ennaku 2 n'atugamba n'ettaano zali nabasuubiza taata yali agenda okuzimba tukubira taata we ng'agamba nze nawe emitwalo 3 naye kyokka tubuzayo ennaku 2 ebula ennaku 2 naye banna kati abali mu miitingi bonna ze baali beeyamye zonna bagenda nga tutujana mugambo waayi nali neyamye kakadde nkuwaddeko 7 ziri za 5 nange nteekako ameka buli muntu ng'agamba kati gwe kawasa nanyini mukazi agenda okuwasa okola otya omukolo nga olinaku wadde n'ekikumi oli byalinaku wadde n'ekikumi n'ettaano zali alimba bulimbi ng'ayagala esi bantu basonde busonzi sente awasiza ku mwana w'abantu abantu bavuga ku ssaawa esembayo nga balaba sente ze batematema balaba ezisondeddwa zokka zezikolaki temulimu charge like ba extra nga zonna buli kimu ekigenda okukola kiraga kivudde mu meeting kwe kumubuuza nebwe omukonanyidwe kawasa atandika program nga tulina muwadde n'ekikumi natuwe namba ya muzeeyi temukubirira taata yalina sente zange muzeeyi yatugamba oyo mwana sirina ku sente ze mpozi namusubizamu wayo emitwalo 3 yamanyi gyazijja ezo milioni 5 era guli omukolo twagukola naye kwekaza twakola mukolo okwekaza so kati abasinga obungi endowooza nkyamu nina emikwano bajja kunjirawo mubiri bangi babadde disappointed ku ssaawa esembayo n'omukubira essimu ne batakwata ne bakuwako ntono ne mutandika okusonderera paniki bwetandikira abamu I think bwe bagamba waliwo yali agambyeko ne basazaamu omukolo nga tobedde mbadde manye kati gwa weekend ne bagamba manyi bagisazaamu bangi ffe tutegeera embeera naye gwe ne bakubuli kati bayitayo emikolo egisinga obungi gye muwulira naddala okwanjula okwo wedding kale kaleko because weddings ebiseera ebisinga teziba nnyo expensive wedding you just need food na shifu
For food, that's it. Kwanjula. Kwa yo wedding kasamala church yewe wedira ngabo gambe twatwagala celebration. Na ye ebisere bisinga imikolo gyo kwanjula gye mu anti gobadde gulako exhibition ndi cancelled. Ne baba cancel. Kwa nsonga jula abantu. Sente. Ndibula ko sente ndi yasubira abantu bamusubiza sente mpitirivu mu meeting. Lusinga tayite yetesete asubide sente zola kuzijja mu bantu. Tutukubiriza meeting. Nola kulinga ya mamilioni 10. Jukira mkoya mawano zibalabala mu goli bukadde nga bibi. Myaka sira akaguwayo nga kubukadde bibyo nako bukadde butano. Engo bakubira tebakwata weleza message bazitamu. Mwakuga muganda bikyempita mu kiwangu. Akuyambi no baba akutagambo wayi. Na wabiri. Jukira joko mukola pledges yeah. Nawo gazia ku budget no gamba hanja kutwala. Nesofa nojiwanikira olusi wajibu kinga ko yabukadde butano. Mama. Ogenze ku dining obukinzi yabukadde mukaga. Ngolo tuka kwa yo week. Last moment lumunga gamba sina sente nena funye yabi. Ogena mukola ki. Pesegeza tabaina chambuka abereko nezi anene kiralanga boga babere 80% ne kirala. Zino pledges wakiri basanyukire zino ze basonze already ze bayinawo. Zino musajja. Ole mugole na musanyukira nnyo. Yatandika okukola omukolo nga sente zonna nga bwazitaka zira ku account. Omukolo gwe yali atagwa obukadde nga 15. Yalina ku account obukadde 2. Wow. N'agamba zino sente oziraba nze omukyala wange genda okuwasa tebamunsondera. Wow. Naye n'agamba nga biri nti mpisa y'abantu ate badde meeting z'abantu bawadde sente. Bayinza okulowooza. N'agamba ngenda kukola meetings naye sizikola nenjagala sente. N'agamba era zonna ezinaavaayo sina ngenda kunyiigira zonna ezijja zijje. Twagenda mu meeting eyasooka. Mu pledges twafuna milioni 15. Zibamuwa cash ez'obuliwo mu meeting omwo yafuna milioni 10 ezavaawo cash. Wow. Oli okumanya yafuna sente. Yagamba bino ebyo bitabadde ku account bibadde byakola mukolo gwa mukyala wa. Naga mukwano olumaliriza omukolo. Kugenda France for 2 months. Tulina okuleta sente. Zino tulina zirya. Kubanga zaali za mbaga. Yako obukadde nga 5. Bambi. Nenga zona. Nagulyako n'omukyala ettaka namugulyako n'emmotoka. Oza ku bukadde ebyo byangamba nasigaza ku account obukadde ngaaga. Nera wa 15 kyonna bakisaasanya. Jukira yali plan era luli 15. Kyonna bakisaasanya. So yeti yali disappointed. Yagamba nze batampa nenze jagadde kutuukiza because yagamba nze bampita mu meeting niwe mba nayamye butamu mbuwa. So yagamba kati bantu bangi singa sikola meeting zino bajagamba nina amalala. Azikola. Ni yajagamba batebampa oba bampa nze sina gwe nyinako buzibu. Sente za mukyala wange zimuwasa nkola ki? Nzina. Kati wali like wachi bana basajja baba bagize tubagamba ino bambo omanyi ina yakamereke ebbali bambi kagambe tekajja. Bomanyi side chiki mugambe tajja. Olusi bana abo abenganda zamwe baba bamanyi nga bamanyi side chiki wuli side chiki. Bolusi nibachankanye mukono olusi bichi bera gari. Bashi mbagamba kuli mukane bange. Musajja ku musajja. Kalekere ero tukaleta. Tolaba. Omanyi ebintu byabagala ibera bizibu. Bya bizibu kale. Kati gosobera mu briefing olusi omukonga bogereza nya ku simu. Olusi mubyogerako. Yeah. Nomugamba naye embeera bweti ne bweti kyankalanya omukolo. Kati kujikira omukazi twamulaba ko tumanyi face ye. Era oba kimanyi mu 20 twamugamba byonna yabiwulira era yabitadde mu mukolo. Atadde moto. Just ne kikugwerako ku mukolo. Kati ogenda okuwulira nga bagamba ha akaweereza mujja okubuuza mujja wali wanti buli olusi n'omugolo amanyi mujja we face. Ati kibadde kugamba. Era omubimba bwasaba dijja mukubire nga buko nato oli atudde. Bogero kamaga ateze kati nagira walinga bakumandulwa ine mikwano je waneja bakyala. Amukole bena kulaba ngakola. Kati nagamba lwaki mpazi mbogerera. Nakola ko mukolo gumu. Oli omukyala anaina mwewunya. Yategera nti gundi azze wali mujjawe. Bonna beyagala. Omukyala si wa muno beyo mu Western. Weyo 40. Omwami yawasa omukyala w'okubiri nga mwesiza mu 40 mukyala mukulu. Ne bali abantu beyagala. Nti indati omukyala waba ave wakka nga ave 40. Akubira munene mu kibuga namugamba no musibo dajja. Akasa nti atuse bwatuuka nkubira video call omulabi. Naye bande. Nkugamba bya ddala. Kati nono natuuka. Era omusajja abasimbula okuva e Kampala nga addayo mukyo kwakolera 40. Musajja mukozi wa civil servant mukozi wa government. Bwaba ave Kampala nga adde 40. Era amugamba nti omwami akola ki?
asimbudde watuuka nja kakasante akoze ki atuuse era omwami oli yalina bakyala baba babiri nga amakubo ge gonna bagamanyi bakyala kuba bonna beeyagala enda nti ku mukolo ogwo kuba mukyala mukulu ye yali jaggwadda n'omukyala mukulu naye olw'omukwano gwe balina ababiri bano najja teyajja naye kyeyakola ku mukolo kwaliko abayimbi banna ate nga bonna bamaanyi wano e Kampala oli esasulo ya mujja w'abayimbi abayimba ku mukolo omuyimbi yali ow'essente entono zaamwa milioni zaali 4 yamutako milioni 10 nga gaali nga 5 kuba bye yakola ku mukolo yamuwa make-up yamuwa b'ebifaananyi yamuwa endongo ndoza omukazi ndoza ayina contribution ye gye yakola yamuwa ba service providers abalungi kuba zira ddawo nembuuza naye mwe kituufu kyemu n'ebintu bituufu byaddala oba nkwakububa lyennina sisobola era omusajja yakuba patte yeyagala bulungi nnyo era ne mu comment section babiteeka mula kwambe temwabiwabudde era abantu bagamba wakimanyi nti mukyala mukulu n'omukola baddeka ng'agulaba nange natuuka bagenda omwami waffe atuuse wuuno video call musiibuleko kati balinaako buzibu amanyi ogamba munne nti alino gwolaba banebe zoli banga ntubiri neseka n'okuseka nze kisibikiriza bemanyi era wabanga ero dayate y'omwami alina kunywa alina okulekanga befosa badde alina kulya balina schedule biki aso kimugamba ndi nono gyabadde avudde era badde bakulya fish muceere na kyennyanja kyobotegeka kuba kiguddewo programu ye yali badde ya fish noli naye noli namugamba avuddeyo mangu naye fruits yazirese mu fridge banga ndio ninga bili mu Uganda ninga beyaga tebinaako buzibu era n'olusi mbagana nakyalirako n'oli nona je Kampala nakyalirako munne tebirinaako buzibu sajja yakola kiki ekyo banna bakyala yo n'abagala kintu zagaza subije bakola bana bakukuta lina mulaga nti nomwagala nnyo kusinga ono kitu kyampangula ku mukolo omukazi yakwata milioni zasuka mu 5 ngaziteeka mu mujja we kufuna olunaku lulungi oyo bamwetaaga mambi ennaku zino akukolimira n'aloge mu mukolo guleme kubaawo kati nga tukombe kumaliza biki bye tulina okuleeta ng'oggyeko kale wadde ng'olina sente walopye obwogame nti singa abantu bakimanya nti walopye olina okuleeta nga ggwe then walopye ogamba kale just maybe sente zifise maybe mina sente biki bye tulina okuleeta okushokola shopping eyo kubanga wagamba mbolusi lulwe twasembayo kwogera wagamba mbolusi wagenda okizuula ng'olusi abaami bajja leeti ng'ovuddeko kuzira esente ze bamusuubiza bamugaggawe ng'olusi ne bino ebintu by'okugula mu kibbo nga tebalina kati ng'obusente tebuwera ng'obubaswaza ne mutandika okusonderera ebintu by'ensonga yes ensonga kati ffe mu Buganda njagereza ku Buganda yes mu Buganda wano kasoma nnyo omutwalo omutwalo ate ebiseera ebisinga abazadde tebakalubiriza mbeera kuba bangi betusanze nga taata omutwalo bamusalira bayibuli babeera nga abanzikiriza eyo eryo gwe basalira Kurani eryo gwe basalira Bikira Maria nga yekyayagala olina mugamba nze omutwalo gwenjaga namuga omwana wange simutunda nogwa ndibadde ng'omutwalo njagalira omwana wange namugamba kati ebisigadde gwe olirowooza kyolimpa neze namugamba ng'omutwalo nkusaba kwagala mwana wange kuba mbadde mwagala ne bwekiri nti gw'omututte laavu gye mbadde mulaga nsaba okoleki onjagalira omwana ndibadde ng'omutwalo gwogenda okumpera namugamba bw'oli munjagalira oli bonsasudde so nti kasofuna omutwalo yesi lyabasaba bajaji lyabasaba ebisingakaawo negwe obanga ogufunye n'ofuna enkoko y'omuko ategereza kugina emikolo egiri simple n'okusaba ebayibuli omuko eba nkoko n'ofuna enkoko y'omuko n'ofuna olugoye lwa maama n'ofuna olugoye ekanzu ya taata n'ofuna ekanzu y'omuko ebayo abantu abo ab'enkizo nga bajjajja n'ofuna bajjajja nga 3 n'ofuna bakojja bamaama batoki n'ofuna ku ngoye ezo because be bantu abakwatibwako ennyo ng'ovudde ku bino ebirabo ebijja ebirala n'ebikugambo eby'ensonga kati ebiseera ebisinga lwaki tugatako ebbaasa ezo bakwati abantu bakijjubisa nnyo nti ebbaasa weetaaga $5 kakadde nedda ebbaasa eno lwaki nti maama mwafuna olugoye tumwerako ebbaasa zino sente zibeera mu bbaasa zezitunga olugoye olwo tukitwala nti omuwadde fulu omuwadde ekimu nga kiwedde $5 kiba kimala tegeza baba yomba mbonabina kama nantira $5 10 ono yonga amanyiira
mpozi nga kazize kasiimo manye ebbaasa eberekera olugoye yanjawulo yanjalo n'akasiimo eri abajja anti ndikugamba ebbaasa ziwerekera engoye ebbaasa zibeere nnya era ze zimanyikiddwa anti taata afuna ebbaasa nga tumuwa ekkanzu ye mama afuna ebbaasa omuka afuna ebbaasa nesenga kati kitegeeza zo sente ze basangamu wadde ntono bo baleme kuteekawo mbeera abayomba nnyo naddala maama nesenga lwazze engoye zabe teziba ntunge omwami ekkanzu eba ntunge already naye maama nesenga ezo ebbaasa ebiseera ebisinga ziwerekera ngoye ezo zisobole okutwalibwa ku kyala nezitungibwe kuba abasingawo bangi bakoze emikolo n'olugoye nalutereka buteresi nagamba sinafuna zitwala ate fenna enfuna si yeemu naye kati gwe omuko oba omukyalo omujja mu famire nga enfuna si erawo ennungi sobola ebbaasa ebaako nti egende werekere mama olugoye balutunge asobole okuba nga alwambala then ebayo n'omuntu gwosanga alinamu ku ssente ze nagamba akano kazze nga kasiimu nakwata miliyoni nga mmeka naye baza bamukuliza mukyala bulungi ye sitakyawula nti kano kasiimu eba bbaasa emu naye nateekamu ssente nga ziwerako zino teziba za kutunga lugoye naye yabakiisiza mu mbeera naye nga aba muwadde kasiimu era kwebaza nosanga eyatata ngeri miliyoni 5 miliyoni 2 oba miliyoni emu just ebejja nga kaze kasiimu naye ne mbamu mitwalo 2 giba gimala because Gomesi tesuka mitwalo 10 okugitunga kyovola bakugamba nti wabawo omutwalo ogusalibwa so kati kyonna ekibadde mu mutwalo batata basaba because basaba cash nagamba njagala obukadde 3 njagala obukadde 2 ne babumuwa so kati ne basa kyovola balete yo tujiwera ne mu nyumba nga tuzaala kuba basooka kumuwa mutwalo alukakiriza okuwayo omwana ekuwa omutwalo mu Buganda gwe buwasa kati ne basa egabibwa wabweru waneero so kati kitegeeza oba n'omutwalo gwe bakusalira bayibuli olina ebbaasa zinenya olina engoye ez'abakulu olina enkoko omukolo osobola ogumala then kati byetushoppinga bino bye bateeka wabwera awo kiki tulina ogula ennyaanya ate bagamba ennyaanya bikooya naye era ndowooza byennono nati kati lwaki ebintu ebyo birungi manyi buli kintu kirina ensonga lwaki kyatwalibwanga ku buko ekisambi ekyo ekyente empisa yakyo yakitandikawo ekisambi nti tukkiriza nti oba n'omukolo ewaka guleeta abantu bangi oluusi amu bajja kuva eri abavudde emiti katukoze omukolo guli wano mu Buganda eri avudde emitiana buli kangeze wano Kampala eri avudde emitina eri avudde Masaka eri avudde Mbarara eri avudde Mbale so kati abantu awo omukolo gugwa leeti tebasuubira tambula kolaki kuddayo ate ebiseera ebisinga emmere ebefumbiddwa ng'omanyi emmere y'emikolo eriibwa neggwawo kituufu kajjukira ffe ebiseera ebisinga tutambula mu busawo bw'omuceeri nga tugenda ku buko kubako omuceeri kubako amatooke kubako ennyaanya so kati ennyama eno ekisambi ekiwerekera kivola kubako oluusi ente zitambula ennamu n'ekisambi ekyo ekisambi ekyo ffe tukkiriza nti taata abagenyi basuuzizza tebajja kulya maluma so enva ezo ze ziyambako mu kusala mu kufumba abantu tebali ekyeggulu bwe zisigalawo n'ekyenkya nga bakola ki naye si kyagamba nti kyovola abantu ate ennaku zino nti empisa ate zene mu kukyala tendi ne mukukyala aleeta ekisambi boba ne sente tekirina buzibu tebakugaana naye nga siteeka nti okukyala kulina okubako ekisambi kyekyo kyatwalibwa mu mikolo gino egy'abantu abangi kuba okukyala kwedda kwabanga kw'abantu batono that's why ebintu ebisinga obungi tebyajjanga kuno okwennaku zino tebajja kukola okukyala kw'abantu 3 bantu 10 so ebintu biseera bigenda bikyuka bukyusi naye nga nyaanya butungulu gwe bireete ebintu ebyo actually kyovola wano mu Buganda kati twakkirizanga nti omuntu omutwalidde emmere otuta ettooke ng'eri otuta omuceere ng'ogwo kati bo nga bakkiriza katugeze otuta ekisambi ky'ente yesu ojja kuba ennyama ogitaddewo ewaka naye bw'aba mu nnyumba talinamu nnyaanya ate agende ku dduuka agula ennyaanya otuta ennyama yesu talinamu butungulu ate agende ku dduuka agula obutungulu lwakuba nti abasinga bakuba ebintu bino naye tebamanyi ensonga lwaki byatwalibwanga naye nga buli kyajjanga ku buko kyabanga n'ensonga lwaki kyatwalibwanga so kati z'ennyaanya zezayambanga ate mu kusiika ennyama eno ebeekoze eki kyekimu n'obutungulu bano abagenyi biki byonna so balina bigula olunaku olwo lwennyini oba adde bifu gwe nga gwoba obawo advice ki nze nzikiriza nti woba onaateekateeka omukolo ne bwokola oguzadde bifu omuntu gw'oguzeko munnyonnyole nti ngula zigenda ku buko takuwuledde zimaze kwengera akuwa ennyanja embisibisi bwajjukira wakuwa embisibisi n'ogipaakinga ku makya ogenda ogituusa eri ng'eyengedde naye ate wakuwuledde yamaze okwengera ogituusa eri nga jjukira ebbugumu liyo eri lyongera neligifumba neyeyongera okwengera kati omaliriza okuta ennyaanya nga zatikidde munda olw'okwengera ne ziyitawo ate so omugamba nti zennyanja zenjagala
njagala zigenda ku mukolo ya EDCBC era nazo obozi zifunyika ngezo mukolo gwankya tuziparkinga kiro kino mukeera ku makya ne muziteekamu ne zitalwamu nnyo sobola kuba atenga shopping before ne bwe babyakulya mekesha mugula ebiyinza okulwawo emigaato so giparkinga ngano rubandi majani n'ennyanya ezo zonooneka zinyumateekamu ku makya ne zitalwamu nnyo. Kati ngamaliza mbadde mbuuza bino ebyasenga bino bibagamba waliwo kyewali otugamba ekyebirabo naye kati okyetolero kigamba abagole waki watunyonyolako naye mama naye sikitegeera enkata wakinyolako ekyenkata ogamba mbuuza abagole bange tero nnyo bagamba ekintu kyenkata nti oba enkata ekola biki nze simanyi walinaga gye wakinyonyolamu awo oba simanyi enkata eyo just bantu kukkiririza mu bintu byakweraguza naye nga mu bintu ebyaddala tegasa oba munayi fetukkiriza buli muntu n'endowooza ye batugamba nti muntu agikolerako ekikyamu ekola bubi eyinza n'okuviirako obufumbo okolaki okwawuka so kati embeera eyo yajja mu bantu buli omu amanyi nti enkata muntu agikolerako ekikyamu ebeera mbi so kati muna okusigaza kirantiwo ng'akuwadde omulimu era kakase nti ziwagenda kulwanirira enkata yange ogikwata gwe n'okola kino gamba ogisaanyaawo because at the end of the day singa tokikola tomanya ngola sogamba ziwe enkata yange ogiragajjali obufumbo bwange bukoze eki kyobula making sure ogigira naye nga bw'ogezaako kinoonyereza ennyo era olaba nga mbeera y'abantu kweraguza si kirawe kirimu ennyo amakulu okitegeera kibe kize tukola mu bufumbo zebakola mu bufumbo si bufumbo mu kwanjula ennaku zino eyo gy'olina olaba n'ensobi bakyazikola oba nsobi ki ze balina okulekerawo okukola ensobi ezikolebwa mu bufumbo mu mikolo kati nga bw'okuleeta taata wotaze wale watugamba nti twetaaga emikisa gya taata olwe n'agamba taata tagize kale ffe tugende mu maaso oli mama n'agamba anyway lwakuba nti bwekyolabanga ensobi oli akikola tajja kiraba nti nsobi naye nga omukolo gwonna gwandinyumye nnyo n'ogukolera amaka g'abazadde yesi embeera weeba egaanye kuba tukirize tuganeyo ojja kusanga abaana kale naye gwa teguli maka g'abazadde naye nga bopangisiza gadde n'abazadde nga we bali naye ekyo kitakkiriza muntu nakolako omukolo nga teguliko wa family member yenna wadde n'omu ina kitegeera ku ssaawa esembayo naye bannange mbu tebakolagana member yenna ate nga naŋŋamba ziwa njagala ogupositinga gonna paka kasemberayo ddala ne mubuuza kinagamba njagala babirabe gwe nga tomanyi kigenda mu maaso naŋŋamba njagala opositinga kyonna kuva kusooka paka kasemberayo ddala tekwaliko family member yenna wadde n'omu naye nga omubuuza kiki abazadde basobyamu nabo naye tolina kutuuka ate awo wakiri muyite oli maama wo tolina kutuuka ate awo kiri kyankuba wala tekwaliko wadde muganda bwomulenzi tekwaliko ani mikwano just nebanyina yadde basista bo bangi kati ate nga lyo omusajja yali alese famire ye alese abantu babandala so kati gwenza okukirabanga ekyokusaaga naye ate omwami bwakimanya kkiriza gana obufumbo bubeera mu lusuubo kituufu kuba neyasooka nabuuza omuntu eyankweka famire yonna yonna kiki asooka nebuuza kuba tugize tugaane abazadde basobya naye naffe abaana tukola ki era kyasooka agambe ono omukyalo watuukidde okwegana famire eyo nakati nze tasobola kunneegaana nowamba sokati omwami bumulekedde ebibuuzo singa alina abako kyasobezzaamu yita omwegaana so tekiba kirungi yesi famire basobyamu nabo naye ddirizaako abantu baddiremu oleka abantu babeerewo then ekirala nze kyesikiririzaamu ndowooza kwe kufuna abantu nga bowadde obuvunaanyizibwa si bakyaliiwo olaba dodo ezikiririza mu muntu akola omukolo osobola okuba nemikwano gyo ate mukwano gwo nga takwagaliza njagala nnyo omuntu akola omukolo best man notalonda ku bakyaliibo metroni totafuna mu bakyaliibo wabula osogamba mu bantu bokola nabo emikwano naye nga like you take long to meet like when you like once you meet emboozi eflowinga kola bajja kukolera ekituufu naye bano abali close bano emikwano oli abalina asobola nga yakunyiigira maybe mu byenfuna nga gwetomanyi maybe mu byemirimu nga gwe nga tomanyi ng'anoonya wanaakusasulira
naye bano abantu ng'olwawo okumusinga n'omusinkanya baakwesunga bwesu. N'ekyokubiri kati omuntu ng'oyo bw'omukubira esimu n'omugamba kimanyi nti munaye gwe metroni wange like agamba n'ogamba oyo mwana nze ndi mukyalo eno mbala ali Kampala omukwano gwaffe kyanguva gy'obuyinga bwakyo just nagenda kukolera ekisinga. Naye sometimes like to getting disappointed ku bantu betulowooza nti be baffe because yakubera kirozi. Tukola n'abantu bagamba nti omuntu akola ekikyamu takubeera wala. Omuntu nakubeera okumpi yakola ekikyamu because yagenda okufunako ensaalwa, yagenda okunyiga nga ofuna promotions ez'enjawulo, yagenda onyiga nga laba osayininga deals ez'enjawulo leka nazo asayininga. Naye kati omuntu ali eri like tamanya biki bitambulambulamu buli mwafu akasinga ku bubwe talina mbeera yonna gyayinza kuwulirako. So bw'afuna chance n'omulaga nti ate ng'olowooza okuba metroni just nabagenda kukolera ekisinga kyonna abajja kukolera ekisinga gano okwesiba kwona tutambula nabo because tusakibera mutima gwa muntu okubeerawo nga museka naye nga ate yalina ekyamunyiza wakimanyi nakimanya nti wakikola nekimuluma naye nga ye yanyiiga waliwo gwe bali batulaga ku social media sibanyo oba wabira bakoko bali mu kisenge oba yalisenga oba ani n'akwata ku lubuto lwe agamba mulaba katula kyakute ku lubuto lwe nange nengamba tofudde era nga boga bana babeera kumpi nga boga mera batwera ssente tokola mikolo wala omutukolo gotuukako n'ogamba muno guno mukolo omukazi yatadde mu ssente n'ogulabidde nogaguno kirabika omukazi naye just ensobi ezo zetulina okwegendereza. Laba kufuna bakyalibo bemukuza nabo bosiba nabo bakaye mujje mwambale. Kati nze nakyali wange nakolako omukolo nali best man naye kyali wange yakola emikolo erina bakyalibe baali bayitiriwe naye kusawa esemba actually mu bonna buli mera yasubi magenda okujja best man nita balinaako obuzibu nate balinaako obuzibu naye abagamba bagambya manyi ne best man wa so buli mwe yali sho kuti nagamba yes nabagamba mujje mwambale munyume mujje mukube party so nyanga sigamba nti abeera aliikirira naye yagamba omanyi sagala kusumbuwa muntu yenna boka bajje basanyuke bakube party era bwekyali so manyi kulimba kubiyo laba abantu batuwangala nabo banene si balungi abamu ku kintu nga oluusi tulina nsubi gy'okoze naye nga just gwokoze ekirungi nakiraba bubi nanyiiga olwekyo naye nga tulina nsubi gy'okoze eki gy'okoze si nsobi ku muntu nga badde akwagaliza naye ate bwe kiba kikutuddemu okumanyira nti abantu atulikirozi banene babeere bakyali bave naye si buli nsonga etukwatako tugibateekemu abasobola okugirabira ebbali wali naye nga ali part of it leka abeere wali naye si wano ku front page wano wenyini banegamba abantu abalekera okugira abagole bamwe muteekayo olwekyo gye wagambye nti kati ababi bakole batya nze sagambibwe nti ababi kale fe tuba tubavuma ababi waliwo gwe nalabye omulala oyo naye siyabadde mukozi teyabadde muntu waliwo omuntu omulala gwe twalabye ku social media naye ng'alinga oli professor gwe twalabye kati babbiye ng'alina amanyu gaavayo bwe gati mumpi biki ng'omukazi gwalina yes alabika bulungi omukazi yabadde na musanyufu naye omusajja yabadde asingako okuba omusanyufu kale era ne bateeka ku mu comments mbo bannange kyenyinza okugamba kuba kati abakkiriza bennyini buli muntu yenna nga mukkiriza tukkiriza nti ffenna twatondebwa mu kifaananyi kyakatonda lwakuba nti buli omu alina shape ye so kati omuntu yenna abakoze omukolo si balungi bokka balina okukola emikolo tulaba nti balungi kozi ne gulaba nti mulungi ayinza oba alina bad side of like ku side ye buli muntu alina obubi bwe buli muntu alina obulungi obubwe era obulungi obwa face era obulungi obw'emitima era obulungi obw'empisa buli muntu alinako kyalina nga kirungi kimufula obulungi mu mbeera ye so gwekiza okulowooza nti feezo omusajja buli muntu gyagenda okwegomba yagambye nti nze mukyala wange mwagala leka ndabirira tuvula atusona akasena agamba kamukolera omukolo buli muntu alinamu kyalina ekirungi so nze kyensaba bambi abantu banene tetubamalaamu maanyi just sanyukirako munno atuuse ku buwanguzi nawe katonda akoleki akuleetera obubwo ate ekisinga n'okukunyiiza nti oluusi ogenda n'okukebera omuntu avokatatakiraya nti naye nga naye bw'omukeberako ate oluusi ngono gwavumya ate ukitegeera amusingira ddala nogamba naye just nze embeera tugigendeze bukendeeza abantu tubaagaliza yagaliza munna atuuse ku buwanguzi naawe ate katonda wagenda okuyisiriza omukisa ate aguleete wonawo ubeere ng'okola omukolo bwe gutyo
Amin. Kyamazima so kirungi era sijja balimba nze kira anti wange yomunashabulanga nja kujja mu comment section kati ile mwana yaze nanvuma nangamba ziwa kirabe kiringa n'embizi Watch what you comment section ku mukolo guwedde. Sanji sangu ne comment. Wajire so ena jiringa embizi. Nenga bakadde musajja musiramu. Omwana ngamba ninga embizi. Dala mfana n'embizi. Notamuddamu n'osirika busirisi. Ode n'okugira nagirese nakosa. Wajirese nga bweri. Kati yo muddemu muko. Ye ndowooza. Nenga bwe kuya kafaananyi singa gwa bakoze omukolo. Ne baguvuma bwe gutyo. Weebale. Nofuna comments bwezityo. Ngobadde ogulindiridde tomanyina gino bye muyisemu kutuukaawo. Buli muntu just alina enkula yiye. Ne tamu appreciating nga bwali, tumwagale nga bwali, tubasanyukireko obusanyukizo okusinga oteekawo body energy. Kituufu. Kitujja okukyuvala abantu beera tegenda kugwawo eyembi nti oli bwatuuka ku buwanguzi abantu badde basanyuka ate abasinga banyiga bunyiiga. Banyiiga. Waggu toyinza kuŋŋamba nti tonyiize n'ovuma omuntu tanakyakoze. Webale nnyo. Lwaki ali musanyulye omuvuma. Tena kyakukoze omuvuma kitegeeza ate kati gwe kikumye bulimi olinga akoze omukolo. Because tomanyi oba oli kukola. Yesu ina bawo mulungi ogamba oli mu bira kibawo tanakuwa. Omutegeeza. Yamukyala bangi nagamba nze omusajja nsigalawo naye gwe owo omulungi. Lwaki tanakuwasa? Leka oli yafunye gweyita nti mubi yamuwasizza. Amuwasizza. N'abaami. N'abaami nagamba. Oli gundi. Gwe ino omukyala obulungi lwaki netunamuwasa lwaki olaga munumbu gundi yayanjudde ekikazi ekibi bwana ekole ssente omulungi ewaka tunamuwasa oba ontegeera bulungi ogamba mukyala munumbu yafunye ekisajja kibi nekyo kimuwasizza naye gwe alina omusajja omulungi oli awo tomanyi nakumanya oba oligenda ddi bale kutwala ddi olina pulaani yadde nze nali nyumyako n'omukyala omu nangamba yamala n'omwami emyaka gyali 5 naye ng'agamba omwami tukyale omwami tayagala bwamugamba kalize kanzije like we move in we move tubere fena tayagala namugamba kale tuzaaleyo omwana tayagala omwami n'agaana tuwire emyaka 7 nga bali awo nangamba gira emyaka 7 amatesiti wagaana okugana tukyale sakusaba kwanjula nakusaba kukyala nemugamba kale bwe okukyala kuganye katandika okubeera fenna nakyo kigaanye namugamba kale bwe kiba kigaanye sigale wombere wange tuzaaleyo omwana nakyo kigaanye mutuleke naye katulinde kuguno omwaka oba ogujja naye bambi afuna omusajja era bembuza gimpa tumaliriza omukolo manga muhome mulabaziwa mufunidde emyezi gibadde 3 naye nzampeerawo omukolo nangamba naye amaziga ge nakaaba Katuna muyayisiza naleta omwami nangamba relationship yange ekadde nabyanga emyaka 7 ngatwali yadde kaga tubeere fenna kyokanga ayagala mbere waawo nga tuli awo kati eba relationship ki ana yali abali olusi twesiba ku bantu myaka negigendera awo byali mingi nemnanga tubate bisuubuzo anti bagamba tusuubiza nembera onanga kale kamulindeko ziwa olina mukali myaka nga 2-3 omuntu wakusa myaka nga 3 enaba kiteekateka naye beyond 7 years kyo kiba bambi kamanda so kitegeza bye tulaba nakabira ku bugolero gamba kati yekabya kikumbe tomanyi webali tomanyi bakyakaba oluso oyinza okuba neggayi nga takulabirire na bbanga ddene yena kolere kino nobeera ku mukolo bala bamugole kulisa amaziga naye nga gamba kino neggayo no walayi nze ngenda musasula ki nabeera ne kamada myaka 6 kamada myaka 10 ngali wana alina esaimoli ono myezi 2 yampadde kamada bya oli mutuufu balekange bakabe basanyuke omukolo muleka nakola nakaba kituufu lumalu nakulwe saka tulinde omukolo gwa ziwa baguli badde oba olijjako comment section tujja ziwa era manya fena tujja kuba betu ku kamera ngaba iziwa nga tokyeje waya simanyi tetukulize nambise balejo ziwa kaleba Have you ever realized that there is a breast without a nipple? But without a nipple.